أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nkaka sante gure suratu Sad. Alhamdulillah fa jimaze. Newe yabadde gwako. Twalabyenga omulabe waffe shaitan. Yawera maso ga Allah. Nabo atajja kulemwa. Kutugwa kwa waza. Nabo tuina bonna basome. Ye yaggulawo bonna bagwagwa wali n'agamba illa ibadaka minhum almukhlasin. Akagamba almukhlasin Warabu balina obugambo bubiri. Balina akagambo khalisa nga kalimu laamu ne khaasa ng'okaggyeemu laamu. Khalisata laka ako kagenda ne laka oba ne laamu, ne khaasata mbika ako kagenda ne ba. Naye amakulu gategeeza kikimu. Abaganda tunakugamba buli awanya ennyukuta ya ha oba kha bo bateekawo ka. Era kye baba bagamba bakaluubirwa okugamba ekigambo khaasa ne bagamba kaswa. Nze ndi Muganda, kaswa. Kaswa kitegeeza khaasa. Ekitegeeza ki? Nti siinaamu ki? Kubuusabuusibwa. Khalisata kitegeeza singa gabadde mata baga labanun khalis, amata agali safi, temuli mazzi, temuli bikutubba. Asalun swafi, asali ataliimu biki? Bikutubba. Asali kwe mbisu gwenjuki. Obugambo obutegeeza ekintu ekiri pure. Bwe gabanga asali muswaffa, asali ali swafi, muswaffa safi. Olw'okubeera nti siini ne swadi ne zaayi baziyita hurufu taswir, ennyukuta ezirimu lwa swad siini za, ennyukuta ezo satu ziyita ennyukuta ataswir, zirimu engeri y'okufuuwa kaki. Kati bo abaganda safi, abarabu bakozesa swafi. Kino kiri safi, kino kiri swafi. Nibuzulayo baga okufaanaga ennyukuta enfuluma yaazo labanu musaffa, amata gali safi mujjane oba asali musaffa gali safi temuli bikutubba. Kakati Shaitani wegamba illa ibadaka minhumul mukhlasin, okujjako abaddu bo balibeera saafi nga mu kutya kwabwe Allah tebalinaamu kashiriki konna ke batebikamu. Abo bagenda kumulema. Allah n'amaliriza nga atugambye buli anaagoberera sitaani ne sitaani kennyini bonna baakujjuzibwa mu ki? Bagenda kutokomokera mu ki? Mu jahannamu. N'agamba nti Qur'ani eno temuliimu kigambo nabbi kye yeepaatiikirawo n'akyetirawo ku lulwe, wabula zikiru yonna eri eva Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani bulamba busimbalaala. N'agamba mwagala temwagala mujja kutegeera obutuufu bwa buli nsonga eri wano mugiwe buwi budde. Oluvannyuma lw'akadde bameka
abakakasiza nti riba mbi. Jo abadde yali ku TV okedeti omwana omuwala lyamuyita Kereya Mukatuliki yadde anoonya mubanoonya yagambye atya nze nyambala bamuge lwaki yambadde ng'omusiraamu nze nyambala ekisiraamu enkolera enkolera yes enkolera kuba ye tabia bwe buwumbwa kubwabumbirwa abantu mwamulabye obane alaga nti mugiwe buwi budde awo obujulizi nti enyambala y'ekisiraamu enkolera mukazi mulungi ali mu banoonya si musiraamu ayambadde decently ng'omusiraamu ate si musiraamu ninga nti singa waliwo abasiraamu abamulabiwa n'abavubuka abafu ga nti mujja kutegeera Qur'ani eno mugiwe buwikadde tetujja kugenda wala tugenda mu surati endala tusaba Allah atusonyiwe ensobi zetukoleddemu kuba sebawo nakugamba okwetantala okuvunula ekitabo kya Allah otuuse message Allah waja nga bwajagala nga bwoba ogituusa sikyangu kibanga Allah ali wano ng'ayogera luwa rabu nga gumuvunulira otegeeza abaganda b'emityana naawe bwotyo tusaba Allah abitusobyeko atusonyiwe tugenda mu surati Zumar بسم الله الرحمن الرحيم زمر زمر كتجي زاد ابي بين جاء افواجا افواجا ابي جي ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا زمر كتجي زي ابي بين جاء ابي بين جاء ايش قام بيشو من القرآن tekyayogerwako mu ssuula ndala okujjako eno Allah yakozesanga ebigambo ebirala naye wano yakozesa azumar zumar ebibinja lyategeeza ki n'essuula eno baagituuma essuula y'ebibinja bibinja namnagani nti mu jahannama tebagendanga kusuulayo oba kutwalayo sekinnoomu bagendanga kutwala nkota mumanyi bwe tuyiwa amayinja hadikoa nga bagayiwa kuva ku motoka bayiwa gabinja gabinja mujjukire bwe twasomye nti abagoberezi bagenda kuwanyisiganya ebigambo n'ebibinja byabaki baimaamu baabwe wakati awo nga waliwo ebigambo ebisongovu naga nti inna hatha la haqqun gano getukulya amazima tahasumu ahli nar abo muli bagenda kuyombagana agabinja gano nagano Allah agambye nti buli nkomerero ya ssuula eyagala okufaanaganako entandikwa y'essuula essuula eri ewedde ekomekkereza eyogera ku Qur'an ti Qur'an eyo yajjanga kubuulirira eri ebitonde ate muteeka ojjikiriza mwagala temwagala mulinde akadde kajja kutuuka kati ayinga oyagala okwebuuza yavaawa eyo gye batukakaatikako olw'empaka nti yakukkirizibwa Allah naakutegeeza nti tanziilul kitaabi ekitabo kino kyassibwa busibwa tekiri nga constitution ya Uganda omulamuzi Odochi nga anoonya ebirowoozo bakole referendum bakole constitution akalulu ak'ekikungo ebirowoozo by'abantu tubikunganye mu bantu bekolere ssemateeka anaabajyamu abafuga nedda bino si birowoozo by'abantu abantu tebalina capacity obusobozi obubasobozesa okutuuka ku kituufu ekisobola okubafuga ne Allah n'akisiima Allah kaleeta abantu amanyi obunafu bwabwe mu all aspects of life
mubye mfuna mubye nzikiriza mubyo bulamu mubikibyo naba manyi mubuli kasonda ka bulamu abategeera bemba bwakana bya baloya abimanyi ebya basawo abimanyi ebyenjigiriza abimanyi ebyo bulimi abimanyi ya ino kubasiza constitution ejoku sobola okufuga si nsi mu wabula ensi yonna okuva bukyetondebwa mpaka kubanga ebiri wano batugambye nti inna hatha la fi suhufi lula suhufi ibrahima abatuli fenna kati Allah atumanyi mu ngeri zaffe zonna amanyi ebitonde byonna amajinni n'abantu biki bye tutasobola kutuukako na bwongo bwaffe naddala mu byensinza wakati w'omuntu ne Katonda we Allah aganda basize ekitabo minallahi nga kivaawa tekiva mu majinni tekiva mu bamalayika tekiva mu kitonde mu bitonde mwe bye mutalabangako nedda Allah kamala byonna ye nannyini kusaaki kitabo kino omuntu bw'otegeera ebbaluwa gyevudde ogiteekako ebirowoozo oba obutagisaako birowoozo naye kasi otegeera nti yagisa Qur'an eno ye Allah al azizi oyo atawangulwa mu ekyo ky'aba asazeewo teriyo idea yonna esobola kubeera nga ewangula ekya Allah Al-Hakimi takola nsobi buli kyabalamudde kibeera mu layini nga kyekituufu bw'obwongo wo bwe buba bukirabye nga si kyekituufu buba bukembeevu bwa bwongo wo bunafu bwa bwongo bwaffe naye Allah subhanahu wa ta'ala ye takola nsobi ate tajja kuwangulibwa mu ekyo kyaba asazeewo nti waliyo idea eyinza okukiwangula wabula yakugambye nti mwe mukole ebyammwe nga bikontradictinga n'ebyange naye lumu mujja kukimanya mu kiwe budde ng'enkomerero y'essuula eri bw'esembyeyo nti mu Qur'an mu kiwe budde mujja kugiraba ng'ewangudde kubanga ge mazima agava eri Allah abantu baali tebatayirira myaka 10 bali wano batambula na bikuta nga ffe abasiraamu batuyimba buyimbi omusiraamu nkoko bamisalanga alaba n'emimmuulo ebiri n'emisumaali ebiri getubuuza eyo riwaaya maruiya naye olwaleero abaatuvumanga bye batambuza ebizindaalo mujje babasale endwadde ez'obukaba nyingi batusiize ebirwadde mu kifo ky'okwetwetondera abasiraamu ife abatali basiraamu tubeetonderamu abasiraamu twabasiiga ebirwadde nga situnaba kubeera nga tutegeera twali mu butamanya niye emyaka emeka myaka 10 diini ya veri Allah etulagira obuyonjo mu bintu eby'obuyonjo nga bya butonde bye baatulagira mwalimu okukomola ekyala ki okutwala amazzi manju si toilet paper si toilet paper si bikookooma kale ekikookooma kisookewo amazzi gayingire bulaba obuyonjo ekirala baatulagira okweggyako buli awali ki enviiri okusala enviiri kya mu butonde kazibeerewo oba wa mbutonde era kati bagamba abazungu tebatera nnyo okujjumbira kwerongoosa mu ngeri bayina ekirwadde kye bayita ensekere ezikwata mu kitundu by'ebyama wano waffe buli nnyo komwa tugende maaso inna amazima ffe oluvannyuma lw'okutegeera Qur'an nnyiniyo nti yagisa naye ekibuuzo kiri yagisa kwani
buli muntu bamusako haa inna anzalna ilaika alkitaba mazima petwa sajoli gwe kitabo kino gwe yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad yenanyi ni kusibwa ko kitabo ekitabo ekyo kirimuki ebitabo bingi nnyo ebiwandiikibwa mu nsi wano biri exaggerated abawandika ku Napoleon bamuwandikako n'ebitali bituufu ne bamala gawandiika buli kimu ekibasanyusa hitira bawandiika buli kimu kye baagala olaba omusungu awaayiriza Katonda n'akissa mu Bayibuli ate abantu bangi nnyo ng'oggyeeko mmwe tebakimanyangako nti Yesu tamanyi Luzungu bangi bawulya Abamerika nga baboggola Abamerikaana baliboza ne Yesu yali Muzungu Yesu tamanyangayo ku kigambo kya Luzungu niyeki Yesu yali wa ggwanga eddiini yeebyo agika mu lulimi ne bagitta mu Luzungu ne bakweka bye bakwese bye baagala ne babituwa ne bawaayiriza Allah tiyalwana naani gwe bagambye eggulo Yakubo Yakubo n'anyika Allah embaraka so Allah n'akaaba nti onzita ntawa budde munatera okucwa Yakubo nabbi wa Allah anyika Allah embaraka so embaraka so kiki kati omuntu yasobola okuwandika ku Allah ebintu ebifaananako ng'ebyo ayinza atya okuwandika history n'aba mutuufu bamusomesa abaana bape myaka na myaka mbu basomani hitira Napoleoni bogobogo oyo asobola okuwandika ekituufu nga takidina Allah baamala gawandiika bye basanze ne batusomesa buli kibanyumidde ne bamulateekako obuziro obutaliyo ne bamuteekako abawawaatiro gyoli nti yalina malayika biro si bitabo bya Shakespeare abandi sibi bitabunduza bimusomako abamanyi abaulama kino ekitabo kyakka nga bilhaqi buli akayimu kiki Allah mu aya yakulembedde mabega yagambye atya falhaqu walhaqa aqul nze Allah nze mazima ate kyenjogera gaba mazima era njogera mazima Allah tabangako na bwetaavu busaaga naffe oba okutubuulira ebyobulimba oba okubeera nti atuwa ebitumalako ennaku tubeerawo nga entertainment nedda ebibyo biri serious point aya twagala mirimu tukole ebyo ebyange mazima byennaffe eri Muhammad watammat kalimatu rabbika sidqan وعدنا لا مبدل الكلمات وبالحق انزلناه وبالحق نزل قران مزمه سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق نجاكم بالاك ebyamagero mu bbanga ne mu bboke nnyini paka lwe banakitegeera nti nze nkyonjogera mazima Qur'ani mazima namwe mukikakasa nti mazima mukakasa nti kitabo kya mazima kino Sheikh Hatib Qur'ani mazima bw'oba okikakasizza nti mazima oyinza okumalako omwezi nga tokisomi ebigambo bibiri ebikolwa biri mbisa ebigambo mazima gano obujumbize bwoteeka ku TV ku radio ku simu message zo mazima mukijjayo ku nyimbe 40 nga mukadde wa mwawejeze enaku ana mutaka alfatiha bismillah rahmanirrahim n'oli amalookooli g'abamashaikhi
baba kanti Qur'an yakola kumufuoka. Qur'an mazima Qur'an muntu okumara ko mwezi tosomye Qur'an wa muislamu ani mara ko mwezi ngarasomye Qur'an tumwebunye bwebunye mu watu bwebwa tukwebunye kulwa Allah wani ko mkono musobola okumara ko mwezi katatudde mu Qur'an obusilamu bubuli mwembalabi abakuba muntu yali badde ne binnamakula tulina obusilamu naye nga binnamakula nomala omwezi totunudde mu Qur'an mwandike ku mikono tubalabi temutya nze mbalaba batagisoma tikisoboka ng'omaze okutegeera nti kino ekitabo kyava eri Allah ate mazima nomala omwezi nga tokisomye abamu bakiteeka mu mmotoka otegerereko nti ya musiraamu abala kirina mu dduuka yagula ya siini nagifula ng'ekipande wallahi alazim balaira Allah teriyo acceptable excuse gyogenda kuwa mu maaso ga Allah yakugaana kuyiga Qur'an waliwo alina point gy'ayinza okusimba mu maaso ga Allah eyamugaana okuyiga okusoma Qur'an gyeri alam naj'al lahu aynaini amaaso abiri si ffe twagamuwa tolaba nga waliyo ne bamuziba abagikutte hifuzu nga muziba oyo tolabangako tamanyi musajja na mukazi bafaanana olitunula otya nga muziba yajja agikwa oli muzibe amaaso bakuwa gakulaba mazina mu ndowooza ya Allah yali agandi olumuwa amaaso tulewo baana agakoze lahum uyun amaaso nagaba wala yubusiruna biha tebakatunuza anga nako iyo ntiziseeka ndaba Allah takubalangako nga yali atunudde akubala summun bukmun umyun bakubala mubamuzibe mubakasiru mwebakubala tolabangako atalaba Qur'ani bwefaanana eri Allah oli muzibe qala rabbi lima ahsabtani a'ma wa kad kuntu ya rabbi kukiyama abanzu kisizanga ndi muzibe siraba wa kad kuntu basira ku dunia nali ndaba qala kadhalika atatika ayatna fanasitaha amateeka agaffe gajja Qur'ani nejja naawe ne weerabira ogatunulamu wakadhalika alyauma tunsa nafurwa leero weerabiddwa omuntu agamba nti nkwerabidde nga atakulaba kiruma nnyo buli ayina amaaso nga togakozesangako we nabagamba nti omusajja yagenda okusuubula obwongo saabagamba yagenda okusuubula obwongo mu supermarket ne bamugamba obwaba warabu mathalan bwa 15 n'obwaba china bwa 5 obwaba indi bwa 5 obwaba afirika miliyoni ya jamaa lwaki obwaba afirika buli expensive nti buno tebukolanga nako buseera buno obuseere bwa buli expensive tebabukozesangako kasi mbu bali mukozeeko wali owandiise yakatabo ensi nekasoma abasajja abazungu ebitabo bifuluma buli lunaku buli lunaku ne babisoma ne babimalako ne babisoma ne babimalako ne basoma mawulire ne baso obuwa butudde ndi bukola nnyo bubala ssente olina miliyoni mmeka kimpitizze emitwalo asatu obwo bukola abantu bali mu mafactory basuubula nnyonyi fe tuyinza okugendayo mu factory tufunayo emipiira gy'ennyonyo bayinyini bukola kati tebatujerega naye tebukola ne Allah agambye omuntu oyo ayategedde ekitabo kya Allah yes babayita wano mu luwummula abaana bamwe basoma mu luzungu muleete bamaseeka babasomese basaba sente nyingi sente mmeka zebabajjako mu luwummula amaazi oluwummula lwa myezi ebiri basaba emitwalo ebiri esatu abaana bamwe basomera miliyoni miliyoni banasali alam naj'al lahu aynaini amaaso abiri ago sigafwe walisaanan olulimi luno olwatula ennyukuta lwemuwulira nkozesa si lwaffe washafataini emimu ebiri si gyaffe
tibyo nabi ya Allah kari bizanyisi bwe kubanduru bubuzera guu singo singo nebuwe kula bia bia kuleta eri Allah teri iyo kutunuza kisa oba maziga abagenda kuba kuba kibo okoze nyini zitali za somero ani kauntemo gwe Qur'ani wa bagenda abasomera nga muli mukabuli bayimamu ne bayimirire eno nga tumaze okubuliza akitaka ndibe bakubuuza ekitabo kyobadde osoma kitabo ki wama imamuka hakuye tuddamu tutya alqur'ano kituufu esirongo namba era singa obadde mwesimbu waligambye omusajja togezangaku okunsomera talakaini kuba sina kalungi kengera gifunamu munziike mutambule mugende kuba talakaini munnumiriza bulumiriza byesikolanga nako mumalira budde basajja kwongera kunkuba miggo gyabwere ebibuuzo byemukab marabuka obadde osinzaani aha allahu rabbi njigamba allah ngesaba tukuyisiza kusaba okutwala allah talaba ebyo katubireke naye kyannaku nze mbarabudde ya hasrata kyannaku ala alibaadi kubadde obana abatudde emityana mayatihim tebajjiddwa min rasuuli musajja mubaka gwe tuleese abasomere ila okujjako bakolaki bajerega mujerege oyo nkata bwati yalabi yabisoma muto bameka bitulabye abasajja abakulu bajjamiru mukulu ne basiramuka bukulu be batunyumiza bamufuti abasooka wano ne basiramuka bukulu nze mbuusabuusa mu busiraamu bw'omuntu amalako ewiiki nga tatunudde mu Qur'an amusore tuse mbuusabuusa nti oli musiraamu mbuusabuusa bannange naye ate sikinaamu shakka nti we muli n'amala omwezi n'amala omwaka waali Allahu akbar abasajja bana abapakistaani abasomali abakibeki abaana baabwe bagenda okugenda mu ssomero nga bamaze okwataki Qur'an nibo bantu ngafu naye enjawulo balina tebategeera fe kitategeera n'oli mwana amatini harfu omuntu omulaga jjavu nga mugayaavu nga tasomangako ku Qur'an kimwetagisa omwezi kumwe okuyiga ojiso niye mwe mukutte aseno maniyo simanya laliga simanya biki ebintu ebitayina mugaso la fi dunia wala fi lakhira abasajja b'omupiira bonna obammanyi nesente zebabawa ne bazadde baabwe nekibasuubira okgenda nanamugula la yusminu wala yughni kibina kyogenda kwira Qur'an iyo mugikutte kati mugitundeko mulina Ramadan omusajja mukulu omaze mu busiraamu emyaka n'obulwayo aya zoyiikiriza ku makya n'olweggulo kale wakirigenda ngo bambaga waladhina amanu wakati bwe tubawulira nga batoba nayo naye ng'alemeddeko bano bahaji Ishaq enyukuta zezo weyasomera ye kyekyo ate tekyali mu nsoma eri eyaffe yedda abasajja kati basomye Qur'an oluwara ba lutegeera fe baseeka batukuba emigga egy'obwerere allah abasaasi seeka akusomesa akugambye ne bagiyita fata omuga fataha kyeki mu luganda nti gwe kikwata sheikh tasobola kunyonyola kigambo fataha ino kasira eno zuma byaluwarabu yaabi ne sheikha tabimanyi ne bamukwasire bati so nga ate abivunula tategedde fataha kifataha ye kasira i kasira ye ye zuma ru zuma ye wu ebintu biri ize abyogera n'abivunula aye takimanyi nti yavunudde
ne tukerewo okutegeera kuma wali watasobola kutegeera ana ye ne wu nukta isatu ezisigadde ne yeesomera kati bati tukubira ki emigga egy'obwereere tugenda mumaaso nanzalnahu inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi fa'budillaha ekitabo mulaba omukulu ogulimu fa'budillaha kolaki ekigambo laha okirabye oluusi tukiyita llahu oyinza kyetukiyita laha tubyawula dde emabega bewaba wavaayo kasira emabega nga ku kigambo llah wavaayo kasira kirina kuba kikapa tekibamu masaba fa'budillaha la teba llah naye mabega ewaba nga bwe tugamba bismi la togaba bismi llah nabasajja balina iman bismi llahi rahmani rahim tayagala kulya zamaya nyukta emabega nga wavaayo kasira yina kuba murakaka temuli masam ne bavaayo fataha oba dhumma wallahi wa wallahi okira fataha bwe tuli fenna bannange agamba omulamwa mu kitabo mu kino fa'budillaha sinza ki allah allah gwoba osinza ku byenfuna abeere nga gwosinza ebyokutegeera byasinga musinze ku buli nsonga yakisingamu maanyi bugagga byasinga bitiibwa gwoba osinza ku buli kyomanyi ekitagibwa okusinzibwamu mubya ibada sinza allah okusinza kwabika bingi twasanga bakadde batuba settings naye gwe sinza allah nam tugambye nti fa'budillaha tugamba nti kasra bwejja erinnya lya allah ejjeeko amasabu libe kapa fa'budillaha dhalikum llahu zumba webezze ذلكم الله الحمد لله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما من نانجي يؤي القرآن يا بانت بجمن وولا باجي فرو مبالوك السلسة وعند بچان كراني الله أغامبي نعم فعبدي نهد في الأمر مروارب اجتماني الدواء انت في الأمر رجع كم يعني كالي مروارب مروارب luzibu ate sirwangu fil amur buli lwebeze ena kusembyayo sukuni kul inama amruhu idha araba shaya yakula lahu kun fil amur idrib ubud ena kusembyayo sukuni naye tunulolawe lwaki kasira wano yeeriwo bagamba nti tetusobola kusoma sukuunu bbiri nga ziri wamu tetusoboka wabula bwezisisinkana bbiri nga wano bwe kiri ebyo kisira nnyo kwagala bisomesa erinnya lya allah hamuza eriko ogiraba kuliko sukuunu singa tuddira ne ku ddaali netuteekako sukuuni tetusobola kusoma sukuuni bbiri kati bagamba nti tuleeta kasira takhalluswan tuwone
min iltika'i sakinatayin sakine biri tuzidduke kasre jetaasa olulimi sheikhi mukirize ndeke tugendamu olulimi si sirwamwe astaghfirullah inu Qur'an erimu ilmu albalagha erimu ilmu sarf erimu ilmu nahw otekwa kubango binako misingi kati haji katibu haji kajoji oja kubabuliza dara sikama tibabi manji babi manji na yate tukende mjafe vichi nansi naam fa'budillaha omulamu omu kuru mkusa Qur'ani kusinzani Allah toja kutegera Allah wa msinzanga tosumye Qur'an hey mukhlisan lahu ddin nakugambye ebigambo biri bibiri khaliswa ne khasa byombi bitegeeza amakulu ge gamu naye abaganda batwalako khasa ne kugamba mu kifo kya kha bateekawo ka olwokuba kha tebagirina hamadi kamadi haruna karuna katebaga nti muganda kaswa ka yali kha khasa owaye yeka khasatan bika nebo cheka kola mukhalisatan laka kiba chicho weka olulimi noyo swaru na yesi lebo nene muko nayo tujipeko nayo mjaka kukirizikani enti mukhlisan lahu din nagambi khalis kitegezaji ekintu ekitaliimu bukutubba begaba ma'un khalis ha labanun khalis ekintu ekiri pure nga tekiriimu bukicha bekuba mubisi nga bagusengeze bajyemu ebiki ebikicha nogandi guno mubisi asir khalis khalis kaswa ngomgana wagani ndi muganda kaswa ndi muganda atali mu bukutuba sina mukantu kalala konna origino akati wano Allah agambye mukhlisan lahu ddin eddini yatajagala mu bukutuba iba ddini ki pure obukutuba mu ddini kyeki shirk tulipena khalisa agambye nti fa'budillaha sinza Allah mukhlisan lahu ddin ng'eddiini gy'omusinzizaamu eri pyuwa togaseemu Katonda yenna mulala toteekamu bikicya naye bw'osinza ng'eno yina abalongo eyo eddiini tagibala erimu biki ebikicya eno yina essabo no yetiri mukhlisan lahu ddin eddiini ogisaddemu bwekuba mubisi si musengejje bwekuba mubisi gwanjo kigulimu ebyana bwekaba matagalimu amazzi ayagala eddiini kong ya Allah nga tirimu ki shirk ala baalo kyekigambo kya luganda alo ala alo kimana alo kya luganda alo kya luzungu kya luswahili fi ala tukiyita adatul istiftah ekintu ekikuggula obwongo ebirowoozo obiteeke kwayogera alo yes makulu nti yogera kati obwongo buli naawe mu kya luswahili nze simanyi luswahili ajikakwa kya luswahili kumanya oluswahili kya luzungu sheikh hello maybe ebintu ebimu twabimanyiira oba luswahili simanyi luswahili oluswahili oba luzungu mmanyi nimizamu ala kakati wano fe tutaddewo lo alo fe tutaddewo ala ala alo ala baalo alo
قول كان الله والنمي زرنا ذاك على أكفوانا كنام ندلو رسوائيري رسوائيري دو كولي باروشي دو عربونا نمي ذاك نيشي قام بسواحيري تتجيزا كوست الساحل وريمو الوارب الساحل كوست أروشي أربالما ريمو الواقو أربالما قول عبا نيجيري عبينا حاوسا يرينغا سواحيري أني واب النمي زابين هو الوارابو بجامو حاوسا في النمي زابين هو الوارابو بجامو سواحيري الله قام بيبا عروب موين شيشا تجيزا استفتاح انتي مبيراتي انتي بمقلو بوغو nina chengendo kubaga ngoli wanganjaro ye yeah? Abate kiza nkati yogera obwongo mbukud ogamba ki ngundi afudde inallah tikeze ki orufa nyumara alo oba maktuh istiftah nkusabye nti kati byonna biri biveeko ebirowoozo bigulire nze kakati ayi Allah kan ala abange mugurewo ngenda kwogera lillahi dinul khalis الديني الله سبحانه وتعالى يا إن الديني جاي أكلكو مكمسينزا غتري مكبوشي بوشيشة الديني الله تجا أكلامو مبرابي تجا أكلامو رومو تجا أكلامو بكتبة لله الدين الخال الله إن الديني ييجي غايا غالي بيري كلين تري مكمك أتاكو كانتو كرارا بومك أتاكي تنتو إشلا يا باو wabujja tayagala kumugattika eeti ate finga tubadde tumutya nituteekawo by the way nera bitukuleta katabo mbadde nkasomane kirabirako oluganda mbadde kukusamira abaganda baba basamira katonda abamumanyi inshallah nanzi you could be next week awandita agamba abaganda bamanyi katonda nti aliomu n'ekiraga ekyo tebalinayo katonda mu pululo balina eddoboozi lya katonda nti kiki naye batya okumusemberera ne balowooza nti waliwo abasobola okumutuukirira be balina okuyitamu abamutegeera obulungi baradisi abasobola okutuuka w'omukulu automatikali kigenda kufaanagana n'ekiri wano mesegi yemu nti n'abawarabu balina endowooza y'abaganda tikatonda tumumanyi era nabbi teyabonaabona na tawhidi arububiya nedda yabonaabona ne uluhiya ey'ensinza bamusinza batya bamusinza bamugattako naye bamumanyi shiriki kitegeeza ki okugattako ekizibu kumugattako naye gwe bagattako bamumanyi walin saaltahu man khalaqa samawati wal arda yaquluna webabuuza bajja kugamba allah naye bamugattako shirk okumugattako kyatayagala kaakati nabaana bwe bafaanagana n'abaganda bwe baali nkikatonda bano tetubasinza businza wabula batuyambako okutuuka eryani baganda baffe temubawulira nga tuziika bino tubikusaba nga tuyita tabasiraamu tetuyita tusaba direct ki allahumma oba tuli fenna oba tugamba ya allah ya allah kitegeeza ki ayi allah ate allahumma yebimu lulimi lwe lukyukamu ya allah kitegeeza nti ya bweba yesoose kyekimu ne allahumma allahu bw'oba gyonoosoosa osembyeyo ya yekyuka n'efuuka mma tosobola kugamba allahu yo yagigi kati ya bw'eba nga yebuuse allah n'esembayo efuuka mma nebeera allahu ma naye bw'oba nga yesoose yogera ya ya allah تريد في النبات سلام إذا خبرت النبي محمد المصطفى بالبركة
ebin tu ya haji ya bya suna suna bizibu finga basira titukirizwa kuyita mu Muhammad atutukiriri Allah ngaba katuli kinama dini amala bwe bayita mu Yesu titukusabanga tuyita fitusaba direct ya Allah rabbana katwali kayungirizwa Allahumma rabbana atina tutukena buti kitusa niye bwe tugamba akametya ila hadarati almustafa hadarat tigizan okusimbira chokusinzira ku Muhammad yamazo okusembera already we tuli hadarati almustafa Muhammad yasembet tuli na yekati maye bintu ebimuti mu obalwa butabimanya tamanya makuru nene chota manye chete gulenga tuina msanga hita fiku maulidi tuina kiyamu kiyamu chite kita tuimi ngatua chite imi ya tuleka uni kubo hai kakoli iso mako ngatuleka uwe kubo e kubo liyana nabia kene kujita hao namu mbengindi nimewa tisa tisa abambo wa mufire mufire mkuru wajia bajjamu butamanya nga waliwo omulembe gw'okumanya bali bakadde baffe mubaleke embeera yaliwo mmwe temulina excuse muyimiridde Muhammad yajja era bw'ajja ne bakuba ettyali marahaba tusanyusa okukula marahaba tukitegeeza abamanyi oluswahili marahaba kitegeeza marahaba tusanyusa omusajja omukulu wavudde ekweyambadde ne kanzu oyaniriza empewo mugikoledde n'oluguudo kati mauledi bwe zibeera abiri marahaba ya nura lain marahaba jadda alhusein jajja wa husein otaddeko nekitiibwa otudde omuyita muhammad toga jajja husein kasi muti allah nwala abasajja nga bonna bagira bati bwe batunulya bikoyini biyiika nolowooza nebagera bizimba mu muzikiti kasiidi oluggwa ne batandika obikolaki ntambula y'abawalimu bakiyita kinaala kirongooti MTN kaakati ebanna esaagala kufutyanga bintu byammwe I'm sorry mwe muntu teyo naye ffe titu ibaraka awe titubikola basiramu gwesaba Allah direct kuba oba okoze shiriki otutakkiriza Allah agambye na rabbana atina waji ate wibaliba mateeka bakadde baabwe wano tebatuulawo ate bano abatuula wano bagoberezi bano balizi bamataayi kati nze mbakuliri kimu mbatuuseeko allahumma kad ballagtu nze mmwe muzzemmwe bensomesezi mwabisikira kuba kadde bamwe kakati omuwidde obusamba bunafuye sebuziwe kiri ebyo kasaganye biyingiramu kubanga byabufuzi naye nga amazima gali nti ffe gwewuliriza onoososolere ala lillahi ddiinu lhali abange eddiini eri pyuwa allah gyayagala inna ddiina inda llahi ومن يبتغي غير الإسلام دينا اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم ورضيت لكم الإسلام السلام بيبنا وين أكبر خالص السلام الله وابلا الدين يربيوا يتالي مشرك ناقام والذين اتخذوا نيابة الدواء من دونه اكتالي الله
awliya ngabe bakwano babwe barubale mizimu mitambwa bibagaro kuyitamu bawe nsonga bagama bata mana abuduhum fetetusinza barubale ilo kujako ekituba tusinzisa liyukaribuna ila Allahi batusembe ziri Allah bibamanyo lulimirwe zulfa kumwanjo jina njawulo nawe nti ila hadharati al-mustafa okusinziranga mustafa bwayingidde wo mustafa muhammad sallallahu alayhi wasallam la hadharati al-mustafa sayyidi sallallahu alayhi wasallam nga muhammad bwayingidde wo tibetaka kunyumya bingi al-fatiha tutandikirewo ah taina budda agenda ne singa mubitegera mwalige echo tuchijimu tutuja kuchiso Muhammad kaa ingidewo mbozi zipewo tuta handiko mkoro aina jaraga khasib nomaro mpita nesi yogera oda yono mpita wadabange mmeriyo jendiri dobuji iraka tinezi jamba kago nungamba sheikh dhuwa ningamba ila hadharati al-mustafa Sayyid sallallahu alayhi wa sallam al-fatiha owirange mmere yogenda jimba khaliswan nga tulimu mbalabe yonna nibyo kugamba nti alhamdulillah rabbil alamin allahumma rabbana atina fi dunya enumba yedduwa siyeye yap tugende mumaaso obuzibu butasoma ate abamanyi tebaagala kusoma naddala abamanyi tebaagala kweyongerako buli muyo yasibira yatankusibidde awo teyagala kuseeseetuka owaika nija gamba manyuma inna allaha mazima allah yahkumu bainahum allah ajja kulamula wakati w'abantu abo abeeteereddewo ebitali allah babiyitemu bibatuuse eri allah allah tayagala araddisi Allah boba yaya kwetondera yagala omutuukirire shaitani bwe yali esaba Allah yayita mwana teyajankula ate shaitani neeraga empisa esinga okuba embi yasaba emyaka ne bagiwa nkota paka kiyama naye teyeebaza nako nti neyanza neyanzege alhamdulillahi rabbil alamin yagenda maaso nabuyaye bwayo naye kyebakikola teyakyebaza kiba kitegeeza ki nti naawe Allah bakuwa n'oteebaza enjawulo ne sitaani tewali yana yalla yagamba wa qalilu min ibadiya abiba senye mu baddu bange sibalaba batonu lwaki shaitani yawula negamba ngenda kubasiriwaza wala tajidu aktharahum shakirin abasinga obungi tebajja kwebaza ne bannabbi bonna allah taina kyebakola ne batebaza alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibari ismail dawa yebaza allah okumukuliza omwana nange njagala nkubuuza kuffenna abaali batudde wano ani ye yali yeebaziza allah allah olw'okumuwa abaana be ne bakula wanika ku mukono alhamdulillah ffenna tuzadde naye allah okuyamba n'akuwa omwana si muzibe bamuzibe gye bali si kasiru bakasiru gye bali tayika ntusu gye bali abalema gye bali ababona batambula ani yali atuddeko watudde n'agamba nti alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibari zamu kibari ismail kibari lutu tulaba nti twali tuleka kuweebwa abo bennyini so si bali aba abali obwongo wafubulaga aba omukazi yakwata bukwasi ku lubuto lubuto rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fatakaffal minni lubuto lerunazalibwa nalusalira allah nagan faambataha nabatan nalyokameza ebimere ebi yetirivu obulungi kufaani ayina omukazi asobola omukwata ku lubuto nasabira olubuto lwe taliyo tonimba oyo allah yamwogerako mu qurani alyo abasigadde mwenna mutunuulya olubuto emyezi mwenda erufugutuka paka ne baluzadde mwana afudde mama alamye mwana mama inna lillahi wamuzira sa
teri akikola na mudduka waji akwata kubutura mkazi huu jala jala uyahafi siku wakanya zisinda kuwa kanya kusiku haba kuwa kati mnari wakanyi harina yonge elimu okutamba tuko yonge leka kagwe yonze muju kilanga muna haba chana ba Allah akambi enti bonna wallahi bintu byabikuru tubisoma sarcastically ne bikuru bikuru charawo tekiri Allah nafuna mtu ramba doctor abana bo batunule ku weraze bana bibo nabi basa nabi naba Allah naba ragira mwebaze mwebaze ne bibaza al shaytan yetebaza baji watu yebaza ne banabi bo nabi basa Allah agambatia na agambia nti abasinze bitali Allah nga basubira nti byo byokubasembeza kumwanjo eri Allah nga point jebawa ni Allah bamanyi ne bamugattako bye bayitem Allah agambia nti inna Allah yakum bainahum ajja kubalamula fi ma hum fihi yakhtalifun mwecho kibao kanam bacha au kanam mata aba baba gamba musabe direct baroga ne direct tujja kutoka pefita mbano Allah ajja kubalamula baraka abatufu bye bali wabachambe bali ان الله لا يهدي من هو كذاب كفار الله تجنا كرونغام يا بولي مليمبا اومواكاني داكوبولي يكتوف نو واكانا اتينغا بيو يوكرو تبولي يا بوليمبا بابا بابا ماني ادوا بابا بزماني بس تيكا بكور باينه تشيزو بانان بس تيكا تباغالا كوتشوسا nze nimukati wanga aji saako yomulaba kina mazibwe tutakanya na aji saaka nganti nze kata nkubuli amazibwe tisobola kuyingira musola nga sirese na waitu mukati aa haji tuwiminyajira bwe tyati kisoboka dwaki yachukulirako ya bwata chikola awulira swali tikuziki mwemwe tebaliimu na muntu nafe bwe twali naye okusoma ne kugenda nga kutukyusa ني رمضان نويتو صوما غدين نعدائي كاتي يسلم سيقولو نغابيرا روبا انجيري كا يتبو كوزيكا شاسي بي شانو يريد بيل جي يتبو دي نرى قام بي نينيا يا جنبا نينيا يا رمضان نينيا يا صورة نوبيا نشتبو شيد نيا نبونا يو يهيم Fechi manyanga konti ni wabona haba mchenyu walwe niya. Ni mkono kuhine niya. Duwa yabu. Devi giri. Katu kende. Hude uwe. Lawa arada Allahu singa Allah yadini obu etavu. Ayyatakitha wala dan obu zaru mwana. Nga ya kante kuzaru. La stafa ya adironze. Mima ya kuluku ma ya sha. Mubi ya tunda chaya gana achitu mwana. Ni abamba kandi katonda yazala yazala atya era batukaka santi Maryam nyinaki nyina katonda ate katonda yani ye mwana kati ya wala dhalin abu bakola ki abu tusabagu nswala ndeka kutubu zanga abu musajja mutegevu yasoma university agenda kusekukuru natambulaga Maria nyina katonda Maria yazala katonda nomukati anyaza ati ani yakola Maria ngira katonda okay omwana ninyi nali anyasingu obukulu mwana kati fwa mageza agechi ke kyabata njwa kumubisi kituka sobola nibasaba nabana abenda mugongo musajja na mugongo musabe jana akusabira iri Allah mbona abasalamu bali baga na baina baba abantu abafira asumani mulimba umaru baswaiki fa basiram tinabweta mukusumani
وبابا موچو باتبا موچا الله أعلم تتوين أبو يتعب كسبة سمان تتوين أبو يتعب كسبة عمر أبو بكر علي عثمان تتوين أبو يتعب نين نبي أنت كم سبا عجب سبا سمان وين أمقوم كادنا مباقين لكم بسيدي وزا تقين لنا مقوم في سبيل الله مقواتوا نميقوكم مقر مسوليري بسماني بابو كم بسبي مو بابا تاسي kwa kutugenda kufano yaba na mbamubajia kubatuwa Allah gamba anti singana ino kweta hafu nandi ronze mube natondo obutonze ni nganti ono mwana wangu ngo mtu wa sobola okurondo mwana na ganti yu mwana nzenko zeki imbera ya yuo asikia wa mago kuronda ya ani Musa ya galata kutuluhu temutachi swat mkasos temuta mwana uyu agamba abba asa ayamfa'ana chini wedda alikoraji au natakithahu wala hata tunso kumufuwa mwana hafu Allah garanti singa na inja la warada Allahu ayatakitha waladan singa Allah ya liyakara kuzara mwana ngasi ya liyakara kuzara Musa astafa ayo mumbera mulimu uruwabu budget adopted son child abazungu wajina akuzo mwana na haba mwana we mbera ya liweda ngasi ya buya gamba Allah ka subhanahu na yebio na jesa mura ayawukana na vyo atukuzibwa kwebio tabiri teyazara atene mwe ya tonda teyafuna mugu afuraji mwana echo techimu kwani de kubeki chitibwa che techiringa cha abantu nkyo kujulo inakuwa mkazi na mwana mujufu kama kufikulishe Allah gamba anti huwa Allahu Allah ye alibuchi alwahidu ahliumu sibabili tazari wa wazari wa lam yalid wa lam laysa kamithlihi wasami rasul alqaharu akulati umukasi finna Allah tukaka na tukakimbira jitta yagala kiriya yagala buwavu na gandu jakuba muwavu ila yawm alqiyam na kulisi zao kukagua kambi na kukake kiriya yagala buwad Allah nakake jo kad alqahar tubula banti wabu duwa jagamba ngatusamidu Allahumma inna nuzubika min alhammi walhazan min ghalabati daini وقهر الرجال قهر الرجال بيبالو وكينجيزanga nyo Allah okuletera mu society abasajja abana kutwala nga bakwambudde sati nga bakuta kabadia kabadia mkamanya basi pwe wana wali omusipi ne bakwata bwibadi قهر الرجال ne bakuteeka kabangali nga bakutuziza eri wansi wikingirizanga nyo kifana kifana nako bwekicho njani yu kubatuwala ndiseka gundi nti inga ba mkutibu vi bali mututini inga ba mkoziki muduo sabanga nyumu society muwali la Allah kutansi wa kahli rijal haba sadi abajo kumara mwichitibu ambantu wa kutuwali ni mumbira ni kumara mwaka ni gusa cheta kukusabu vani ndi tihaji kajo chikubatuwala wali yonki bamujiye mwisa abakwate do musoro bakujanga mwisa ne bagisibango musipi mu kiwato ne bakuyisa mu town atenga oli kumugwa abandi bakata hata daba tata njaba sajja tata bamukute bamusibyo esati bagisibyo mu kiwato ani babateka kumugwa abantu musambo mhm kuliko haji kagwa sika swaibu sika nkata amadi ka ale reja kisaba Allah ikutulitira imbere limwa basajja batufumutule misinde buli sawa ekyo kizingira muna abegula mu banka enalya kahari rijal wakuse nyama yo obadde okyajirya piki piki obuke mbere yo kahari rijal bayingidde obagala sente zaabwe wazirya eyo nimbiri sana kwekingiriza Allah tuangalie mu society nga tuli bantu subhanakallahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik